Mu ngeri y'okumalawo ebizibu ebisoomooza abalimi wano mu ggwanga, ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'obulimi kitongozza kaweefube omupya okuwandiisa abalimi ebibiina mwe beegattira ssaako n'abo abatunda eddagala ly'ebirime. Era ng'enkola eno yaakutandikira mu disitulikiti 5 okuli eyeeyiganga, Kalungu, Ntungamo, Amuru, Kakootaye ne Nebbi, era nga yaakuwemmenta obukadde bwa ddoola 15. Ssaabaminisita wa Uganda Dr. Ruhakana Rugunda bw'abadde atongoza enkola eno, ategeezezza ng'abalimi bonna bwe bagenda okuwandiikibwa, olwo gavumenti naye esobola okubakwasizaako olw'ensonga nti ebyobulimi bikola ky'amaanyi mu kulaakulanya eggwanga. Baagala tufune amaanya gaabwe na information endala ebakwatako, kiyambe gavumenti kulaba nti eyamba abalimi ate eyamba department ya agriculture. Project eno erina $150 million, so sente nyingi. Akubiriza abalimi bonna okwetoloola eggwanga okukwataganya gavumenti, olwo nayo esobole okubakwasizaako gamba ng'ebawa ku nsimbi ze basobola okukozesa. Bakolera wamu, bakolagana na gavumenti, bakufuna assistance advice kuva mu gavumenti, bakolagana na extension workers kulaba nti omutindo gwa agriculture gugenda waggulu, gulinnya waggulu. Ye minisita omubeezi avunaanyizibwa ku by'obulimi wano mu ggwanga, Honorable Vincent Ssempijja, ategeezezza ng'enkola eno bw'egenda okuyambako mu kugonjoola ebizibu eby'enjawulo abalimi babadde basisinkana, ssaako n'okubanoonyeza akatale ku mutendera gw'ensi yonna. Tugenda okuwandiisa abalimi, tugenda okuwandiisa ebibiina by'abalimi, ate tugenda okuwandiisa abantu bonna abalina kye bakola naddala abatunda eddagala ly'ebirime. Wabula akubirizza abalimi okuvaayo beewandiise, kino kyakubayamba nnyo mu kubatunda ku mutendera ogwa wano ssaako n'ogwo ogw'ensi yonna. Era tukyalina akolagana naawe nga tutegeerekeka, ogamba nti oli mulimi wa kasooli, oba oli mulimi wa nva, oba oli mwa kino, ensi kati weeraga okukolagana naawe, oteekwa okuba nga omanyiddwa era nga bakumanyi gy'oli n'obungi bw'ebintu bw'okola. Yombako omukyala akiikirira abantu b'ebikoma nsimbi mu kiikiro eggwanga olukulu, Veronica Bei ya Birime, ategeezezza gavumenti w'erina okusooka okusomesa abalimi abali mu byalo nga tennabatuusaako nkola eno olw'ensonga nti abamu ku bo bayinza obutagiganyirwamu. Nga batuva gironki nga netulaba nti ne Prime Minister yeewandiisizza, naye ekibuuzo kisigalawo nti ongoggyeko bano abatula mu ofiisi abalimisa olukalu balina abakozi, omuntu wa wansi oli akeera n'akwata enkumi n'agenda n'alimba n'anoga ebijanjaalo n'ajja n'afuuka egenda mutuukako ekya, era bwe neeba ewetuuseeko egenda kumuganyirwa ye agenda kumanyirwamu by'okusaba era minisita minisitule ya agriculture eleme kutuula kutuuzi mu ofiisi kujja kulonkinga bintu ebyesi. Ronnie Bulegeya, Kura Dream TV.